mubantu abali wano mu family ya moyona mulimo omuntu gwe bayita Stuart. Chichati. Eh. Hey. Hey, ngozi mbenye mwenye, mutawana aje. Eh. Hey. Oh. Malaika. Wanji. You know bulambu empuliranga nkoye. Bana mwa mukole kisoboka kyonna okulaba ngo omuntu oyo ayingira wano. Olw'ensonga nti obudde bwe tulya. Esawa zino. Esawa zitugwako. Musawo tudi mukunonya password ya simema mimi kamwe mmoja namba ya Stuart. Eh muchangu ye tufuna omuntu oyo bannaye. Tetujimanyi. Njagala ogende wanesa. Wanesa. Aha. Onjogerere naye bulungi. Omugambe ansonyiwe kugenda bennabenna bye mukoze. Eh? Kwali nasemba yo kogera naye. Ekitufu sayogera bulungi. Eh, wayogera bubi atenda kugamba. Nayogera bubi. Mm. Namwiragirako. Mm. Naye ndabye dalanga nesa kunyino kubira naye. Kakati ongobo otya mu bintu bya mwanyina zirunga ba teri toyina to makuru wano tosobola kutuyamba. Agero kubayamba agenda kuva muggulu. Muchali bana abato kuisa mu abantu amaaso. Bire bina mwe mubirese. Ate kumnemba gatatiko bagamba mchi chitu sale ntoto ne mutatiko kuneka ngabiriza kuwe kangabiriza kwani mwanagu.